Chotu saba, wetu zewanu, tugate doboze ili awamu. Atera, muna atusonyi wanawade, tuchade wamwe. Netu liba nyivu mtu webu uzagana amateka agatu nyigiri zanga. Haba subu, zigaitawa. Oluva nyumaren sinkano, wakati waba subu zine yuara eo kugwa obutaka. Ngate wali ichibala chavamu, chavidi deko na wamu kugala maduka agawe. Olunaku regulo, wabule ncha ya lido. Haba subu zi wansuwe chivina chabwe chaka sita. Ngaba kulebedua msentepe wabwe. Thadi ya si musoke, basi sinkani ya kuliroldo oluvganya government mu parliament. Honorable Joel Osenyu. Okutwala yokuwe mlugunya kwabwe kunkole mpya ya ifrisi URA ya leta okusobola okulondola wa mno kusolozo msolo abantu wetu kulembera downtown statistically 92% tewasoma some of them tebamanyina kunyiga simu amanyi ku receiving nganze bwensobola kugulya mukadde wange simu yo kumukubira obukubizi tasobola kukubira kujja konga go mukubide na receiving so system eno jibaleta tejja kusoboka downtown olwensongezo ezikuwereddwa neyo emu kuzo bano bamukwasize ekiwandiiko ekirimu okwemulugunya kwabwe bubikibye baagala bitwalibwe mu kikolwa parliament kabeka singa ebikubaganyizibweko ebirowoozo nti kuba byandibalemesa obusobozi bana baba daba kau balaja ni daba baka angaba gambanti enyankola lumbere njini uluzo kusanya o business zaabwe wa muno blambu wabwe buweba tonde basaba wechibachi soba kabaso kenga kubebo zako ngateba nale tabiwa nyigiriza tusasula income tax tusasula vati kubintu vya tulese tusasula license ya KCCA KCCA yoko kwegata antinevi ya andi tuwade atene damu nevi tusasula netusasula kasasiro netusasula toilet naye wa munda ina enyumbe ya mitwalo 15 nansana akuwa toilet naye randi road we Kampala je tusasulire milioni 3 toilet tujisasula kubachi abuliaza amanyi okubasinkana ne mutu julizo omuntu omulalanga mwe mwatu kolero omusolo gutunyiga nze mu bigambo byange tewali ayinza tutasa musolo gwa mirundi 5 gwetu wakati kubuli kintu n'ekitawa musolo okujjako mwe betusinkanya abali mu parliament nyo kyumba saba ensonga jetuese wano sikusika binyomo tulese ensonga etukubutumaliriza bwana zake butebi msaja musobozi wa amanyi yote boogera naye bebali mu mbeera fenna etukubira wamu enogonya buli omwe okola ki ejja mu mirabo yasama n'ensole gikola ki ejiria bano balomboze obugubi mwe bakolera ngabawoza bo musolo abatigomya ne bababuza ke mirembo okuvira dala ku nsale malaba mpaka ku maduka je bakolera kyo nso kulabanga mutufu te mutuyamba ko nitukubendu wenchani gulo emso gufuso musolo nso kera dala mutuyambe bakendezo musolo twali tuna abakongo wanu bayitirivu nnyo neyo wali yangu nabuga bawo na biyo kujja kujja kutambuza tocha ali mukongo leno tutugambe kigambo kimu bakendezo musolo tutunde nnyo tudetulete tutunde nnyo tudetulete baje kusoma baje kufuna musolo gwakola ki gwe baagala kizibu nnyo okusasula every sale kubanga fe business ya fe bisere ebisinga ekolera mu mabanja ate abantu bangi tebasasula naye nga eri mu factory bwe tuba tujjayo tiles ezo obe wa distributor tusasula cash katwandi badde tusaba nti fe every sale bajiteke ku factory tujisasule ngo mulundi gumu yesentebe wakasita asabye bayambibwe kone kubagwira abayingide business ze zimune ze bakola nga gamanti bano bajjanga bamusiga nsimbi atine batandika okutembeya ebintu bi bimune bannansi Chinese starting to open shops to compete with our members furthermore it brought other concerns when we saw Egyptians hawking and even providing flasks on credit throughout the country. So when we went and engaged the Chinese, that's when we heard that already they have set up a factory in Mbale. Akuliro oluvuganya Joel Osenyonyi, bana abasubiza okwanja ensonga zaabwe mu ssetteeserezo w'eggwanga, wabula n'abasaba obutasirikanga bwerwaneko nti kuba kino tekisosola mu byabufuzi, wabula kiringa luyira. Ng'abasuubuzi, mutandise okutwegattako ku nsonga ezimu ze tuzze tulwanako nga tuziremerako naye oluusi nga tulinga aboogera ffekka abamu nga bagamba tuli mu politics n'ate nga munnange embeera embi buli omu eba egenda mukosa buli omu just luba lunaku naye kirungi nti amaloboozi gamwe nammwe gatandise okutwegattako kiba kiraga nti bino si bya politics byaddala so kirungi amaloboozi gamwe gatandise okuvaayo era tukubiriza n'abenna bannayuganda abali eyo mwenna amaloboozi gamwe gaveeyo ku nsonga zino waawinza okulowooza nti gw'oli safe
munange teri alise mwenna mwenna mujja kiwulira onirasabye URA okuliriza omulanga gw'abasubuzi bano olw'ensonga nti we banaggalawo emirimu gyabwe eggwanga lyandifiirwa emisolo ate gye babasoloozaamu. URA tubasaba mwengejinge nnyo abantu bano bategeere kiki muliko era nabo mubawulirize kubanga balina ensonga zaabaga system eno kino na kino na kiri lwaki tetwagala kubawuliriza lwaki twagala kukozesa mukono ogw'ekyuma nedda tubawulirize tulongooseemu kituyamba ate otambulira awamu. Wandeme Peter yabaddeyo ku Delta TV amasukkulumu.